Wasuze Munnayuganda azukidde ku Bukedde TV. Amannya nze Aloysius Kizito. Tuze leero tugenda kuzimba magulu. Oba olina muno gw'omanyi ng'amagulu atambula kino ekintu kirigira n'okudigira, aliwo abakyala gw'olaba ng'ekintu kiri wano kiringa ekigenda okuvaako. Muteekemu akasimu omugambe leero bali ku magulu. Alina entumbwe nga teyayawula, batera ogiyita ng'ekikondo ky'essimu, naye mugambe akibeeremu. Omulala nga weight nene, amagulu gano galina okubeera ag'amaanyi ositula weight eyo, naawe kibeeremu ku makya ga leero. Junior, mwoli mwendi kale okusookera ddala ntumiddeko abakyala abalina ebinyamanyama ku kugulu. Jangu breathing technique. Gwe tobaagaliza kola exercise wabula otumidde batumire. Mbatumidde bajje kukola amagulu. Ogusembayo kakati mpa ebigere nga biri wide, side lunges jawo ne side endala, kyokka nga kabina osindika mabega. Owaayi nga wakatumira ku bakyala, nange ntumira ku bantu abasaze ku mbuto ebiseera bino ebiyise ng'omu ku bo ye munnange gwendi naye wano. Onoonya buzibu. Aya Junior jangu kole step lunges ng'ompa emikono waggulu mpola mpola. Abakyala oyagala kuzimba kabina naawe olina okukibeeramu nnyo leero. Omuntu yenna ng'osumbuyibwa omugongo, kano ka exercise kalungi nnyo. Mpa 4 3 2 and 1. Junior, tuddayo wano, breathe in and out. Nina olukusa lwe njagala okusaba nga ndusabira ggwe. Nesimanyi ofiisi ya minisita wa ethics gyeri and integrity. Aya jangu wano side ne side, bakukkiriza otambuleko mu kibuga nga toli mu saati. Ensi eraba olubuto lwe lukendedde. 4 more. Oyagala kundeetera buzibu. 3 2 and 1. Jangu waggulu, step lunges mpola mpola. Owaayi ojaguze olwanye n'olubuto olwo kumpi mwaka mulamba. Muganda wange tebibadde byangu. Oba pulogulaamu ya leero kweyo nkusabira ogiremu essaati. 4 more 3 tutandika 2 and 1. Samba sambamu katini. 5 4 3 2 and 1. Tugololemu katini nnyo. Omusajja oyo oyagala kundeetera buzibu. Side endala ate buzibu ki? Kwata kutuzi katini nnyo. Haya Junior, ogenda kumpa modifications. Twenda tandika ne ninja squats. Obeera ku side n'obuuka nodda eno. Kikyofunamu ozimba ekisambi ekyebbali, ekyomunda, ekyomaaso n'olubuto. Junior, ogenda tuwa move weight, ojja kuba tobuuka. Omuntu yenna wasumbibwa lower back, weight yo nene nga bw'obuuka kijja kukosa amaviivi. Weetegereza omukulu ono asaze olubuto kyakola kyoba otambula nakyo. Aya emirundi 10 2 3, kyokka njagala obe ng'okka mpola mpola. 4 5 6. Junior kiri kitya? Kitambula. And 10. Dukamu katini. 5 4 3 2 and 1. 2 squats. 2 squat knee. Genda kubeera bweti. 1 2. Katwe tudda. 1 2. Mirundi 5. Junior tojja kubuuka era. Genda kuba okoma wano. Tojja nakuka nnyo. Nange eno ejja kumala. Alina lower back. Weetegereze Junior, lower back etali nungi, mavivi agatali malungi. Yoyo omukulu asaze olubuto leero muwadde emirembe gye. Aya 3 2. Aya power. 1 2. Squat knee. Nera evivi Junior nga siriraba. 2 Emirembe sigikugyeko no. 2 ebulayo emu. Duka mukatini. 5 4 3 2 and 1. Tunula saidi eri sebo. Tugenda ku hamstrings n'akabina. Kwata wansi, mpa ekigere ekya ddyo waggulu, mpa kick. Asobola okubeera waggulu, ffe tuli wano. Emikono oyinza n'ogyongeza mu maaso. Bw'osamba ng'onyiga akabina, yongera 5. Junior yongera ekigere waggulu. Neera, aha. 4 3 2 and 1. Kyuka otuwe saidi enda muwulire nombo. 3 2 1. Aya, go. 1 2 3 10 mpa 5. Aya, komawo. Ninja squats. Situka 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 situka. Eringa empiso kugambye. Aya. Ojja waggulu akabina osindika munda mu mbeera bweti. Junior kiri kitya? Yatulayo erinnya ly'omukyalo omu gwe tuba tukaweereza. Omukyalo oyo akwata kamera. Bamuyita mukyalo Nakati. Akola mu New Vision. Yatula n'ekifo waakola. Akola mu New Vision. Akole ku magulu banna. Akole ku magulu. Mbadde nda kubuuza ekibuuzo. Naye nnyinza okuleeta entalo esembayo. Tojja kunyiga weesuubira. Squat knee. Owaaye. Sijja kutakulira ntalo nga wakasala olubuto. Aya. 2 2 Whoa. Junior kano kayokya. Whoa, whoa, whoa. Esembayo. Aya, kyuka tutunule eri bosi. Mama nyawo. Genda wansi, genda wansi, genda wansi. Okubanga mubbi wa kasimu. 2 3 4 10 1 2 3 4 5. Saidi endala. Gwe amawulire amalungi neera water break etuuse. Tuva wano. 10 5 more. 2 3 4 and 5. Kwata kutuzi. Kwata kutuzi, kwata kutuzi. Junior. Naalifunye wensaba olukusa. Oyengereko mu kibuga nga toli mu saati. Bondeka. Abantu balabe ku bibala byakuuma omubiri. Musajja olubuto olugenze. Mwana muto n'olubuto yalinga ogamba omusajja ali lubuto. Situka jangu waggulu gwe. Kakati katutekanjula amagulu ago. 5 tugenda kukola step lunges nga kuliko hook. Ombeera bweti. Okubirako engumi n'okozesa olubuto n'okozesa lower back. Emirundi 10 buli kugulu. 3 2 aya. Kawansi. Seti eyokubiri nja kujja na plyometric. Mbeera ya kubuuka. Akutuwendulidde. Gwe nani? Abalaba ku mubiri.